ogera kuchagulani olingalaga eri project yagwa bweba ekibaye bwe kityo yabami bese project yemu naye kakati ali ku part 2 phase 2 okay mm. Nagamba nti Dr. Besigye yabulawo ne sente z'okukuuma akalulu obijjukira era talaga nti yalemererwa balaga accountability ku sente za jebweru ni mwene UP temulaga accountability n'olwaleero kyayogera nagamba Dr. Besigye asibisa abaana ba Buganda atisa abantu niwamwe mu kifo kyotula ne mwami Museveni batese n'olwaleero kyayogera agamba abeerewo enteeseganya yefuula champion prisoners bali batebwe bwe twagenda mutogikwatako embaale yavumirira omusango ogwo oba okijjukira n'atandika n'okugamba nti ye talina kutogikwatako projekiti yatogikwatako teyagiwagira n'agamba ye akuŋŋaanya mikono tukole referendum so ye bwanika endaba ye y'ebintu ng'eyawukananyo abaali balowooza nti akyuse abaali balowooza nti akyuse kati just bakkirize nti atakyukanga bw'atyo kuba kweyubula ekinnuma nti akutte mwami mpuuga agenze naye mukubula yekwesemu ye amwekweseemu era singa enkya bukeera ku makya singa mpuuga nayeyalaga nti takes long okuzimba abakulembeze n'ate okubasaanyaawo kitawala akaseera katini ebyo bwe yali abyogera ebbanga lyamaze nga alwanyisa abantu nga Dr. Kizza Besigye bye yali tabimanyi yali yani asaanyaawo mpuuga nze ndaba kati ye yennyini asaanyaawo mpuuga mwami Abedi Banika asaanyaawo mwami mpuuga kubanga wanu tosobola kubanga omaketinga muntu kukulembera Uganda ng'omumaketingira ku ggwanga limu tosobola kuba nga oyagala omuntu akulembera eggwanga ng'omujja ku kibiina kyabaddemu ng'omukulembeze era kyakyalimu ng'omukulembeze mukyanambozo mu kibiina kyammu ekyo temulina platformu nti muyinza owuliziganya n'olwekyo okuwuliziganya nga sibya mulujjudde okuwuliziganya weekuli ate mbadde nsaba era nammwe mweyisenga abamawulire kubanga mumanyite ddala nti twatula bino mu okubitegeera byava mu nkiiko byasookera muki mu nkiiko n'olwekyo ekyokugamba nti era n'enkiiko nakati zikyagenda mu maaso so kati ekikulu ekiriwo kwekuva amaaso kwekugajja ku kizibu ate tudde ku bwanika era kakati ffe mweni UP kyetukoze kweffe tugenze mu maaso na national tour kubanga bwanika ali diversionary emirimu gye gyegyo kututeekako bikolobero azakikola ebbanga lyonna bwe twali mu kalulu abadde nga yeesimba mu kalulu k'obwa pulezidenti omanyi engeri NUP we yatandikira nkugambye nti mugendo kyovaolaba nti NUP yakkiriza n'okuwa kaadi omuntu neyeesimbirawo ku kaadi y'ekibiina ng'ate alina ekibiina gy'alinga omukulembeze obutabeera musosoze mu mawanga Uganda erimu out tribal erimu amawanga ga njawulo bwe batunulira ng'abaana ba kintu muli kweyuza bwe mutyo ebyo mwagala kubitukozesangako buli lunaku mwagala bitukozesangako mutu eyenkola ya kudemonizing abaganda abazungu yatandikira dda ku mirembe gy'abazungu obote yagisaamu amaani bantu tebeeraliikira mukowadde gwe bantu ki ewammwe Busoga abasoga bonna bonna bawagira ekintu kimu nende Magogo ne Kadaga basobola otuula awamu so biri buli wamu mulekerawo ogamba era abaana ba Buganda era abaana ba Buganda tubalaba era abaana ba Buganda mulekerawo tukudemonizinga Abaganda bwe bigenda mu maaso bwe bityo nga mulina ekiruubirirwa ekya upcoming election ngeno muli kweyuzayuza mu kibiina nze nalaba olunaku lumu wano Amuriat nga Muteeso yawangula akalulu mu FDC Alaso Osege ne bafuluma FDC
Nebagenda ne mugisha mtu nebakola aunt ngate mwagamba konti no banange ibanange abateso ngabaline nkwe ngamweriddewo ngamuyuza mbateso kizabesije yagano kuwagira mugisha mtu na wagira mu amuliat ngate twaba udale mugama bananga abachiga mubadde mutya kakati atite muli wamu eye mbozi egamba mbunno ebiri wakati byabana ba Buganda kweyuzamu mbozi yale gambye nti ogomuze omubi gwasigwa ku mulembe gwobote ate abantu bafe bangi ne babigula ate kosa struggle ki obumuge manyi ona ebo kyo kimanyi njagala nkubulire tusalirwa okulaba nga abantu nga bwanika tebali forminga kutula tulwane nabo olutalo naye tekirina kye kikoze nabadde busoge ggulo ngolinga agamba nti ekiri e Kampala kyagendereddwa na kwongera kyagulanyi na NUP manyi songa ate nebusoga wabaddeyo ababogola simanyi nze jeno bigirwa temujeno temukola kiso sibwanika yekka sibaganda bo olwa basoso okwogera eyo nti eno temuja kujja mulekerawo ogamba mbwe abaana ba Buganda bigirwa muganda so waliwo bannakibiina abamu embeera eriwo ekisinde speed ebayitiriddeko basigalidde it's not about Buganda kaspeedi kamanyi yes era njagala kusaba abatuuliriza namwe abasoga temukkiriza ngo kibateekako nti abasoga bali bwe bati nze siri musoga ne katanga nyombe nga abasoga baagala obakkirizisa mbwera abasoga abantu bakyogera ne mulujude mbwe era mwe abagundi n'abagundi mutegerera ku myaka bwegiti namwe ne mukikiriza kati n'abaganda nabo ne babateekako ebyabwe n'abakiga ne babateekako ebyabwe beramu ekigendererwa kikusike eyo nkola mbi ebyo byebyobufuzi ebyokukwata ttiimu y'abantu namba n'ogiteekako ekigambo ekinene kibeere ng'ekikoligo yes bino ebintu ebiri mu NUP si bintu by'abaganda bino ebintu ebiri mu NUP nze bwe bukukuta n'obubeera mu bibiina by'ebyobufuzi singa obadde ogenda tunuulira ebiri mu Conservative Party e Bungereza batuuse ku level nga buli we balonda Prime Minister bamugyamu obwesige n'ekyo ekibiina era kyekikyali mu buyinza so bannabyabufuzi we babeera wabeerawo akakukutano tuleme kabatiza mawanga era ebyobufuzi nga bwe byogerwa bwanika byebyo byebufuzi ebyomuntu omukuumira baagala azifu kugamba abantu nti NUP kibiina ky'abaganda kati embeera eriwo omuntu asuubireyo like a pressure group mu mbeera eyo nga pressure group omuntu agisuubire oba ekikulu nze kyemmanyi oba abakulu fe nze kyenaalisinza osiima ng'ekitiibwa Mpuuga atabaganye n'ekibiina kye because ali ku suspension never lifted n'akomawo netukola ekyo kyenaali sinza okwagala teriwali kitasoboka mumazima n'obwenkanyi kikyasoboka mwami Mpuuga nalindabyeko ku Mpuuga nga tebalinnya mu kimu ne bwanika yes mu byobufuzi okutabagana kusoboka naye wagwe kiba tekisobose natandika ekibiina naye mwagaliza mirembe olutalo singa aluzaayo gye luteeka otunula kubanga bwabanga awulira nga takyasobola kubeera mu NUP kulwanyisa bwannakyemalira buli mu Uganda ng'alowooza nti nno ajja kusobola okukola omulimu ogwo ng'ali mu kibiina kiye kyakulembera so beat akikola ekikulu tusaba buli alina olutalo alutunuze gye luteekwa kukola ki kati si bwe kiri mwetunuzaamu ebirwa byokulwanyisa kola kibiina kyabyabufuzi alwanyise NUP kati tata wana yegate bwegasi kwenaalemu kubanga abalwanyisa NUP Uganda erimu gurupu bbiri erimu gurupu yabagamba nti embeera eriwo ntuufu ne gurupu egamba nti embeera eriwo esaana kuvaawo twewe Uganda empya
tusobola okubanga tutambulide mu motoka zanjawu ne tugenda wewa tuzo ko sama kuba genja kiba ati mu motoka yenu UP mwami mpuga tachafuta alaba temochi ali mu kifo kimutwala jagenda ngatene baji twala damu 7 ne FDC baji twala naga makagure yaka motoka akake yalaira achali wali mwenu UP kakati gwe lwacho bwe dogama anti agenzi anti babuke erenja omuntu achuka babuke erenja na ate kati che gama anti bibi bibi wonna wasala wo kuyimirira kasito lutala aluteeka emundu ajitunuza ekigambo mundu nkikozeseza kutegeeza effort ya effort singo lutala lutunuliza regime eno etusibye mu mbere kubanga n'ebizibu ebimu ebiri mbibina byaffe bivuddemu eyo enkola ya mu 7 kubanga eyo enkola eyogenda abantu ne babeera mu office ne begabira sente si kya mpuga mpuga yali omu wali wali wabalala bana bana holiday mucha satira bajibwe mu wesi gobanenda akawumbi kali kamu mu bukadde rusanvu ono yatwalako obukadde bitano so bali abatwala 1.2 bilioni abamu 7 era bali bamusinga obungi era nze abantu abalinganganze nzikiriza nti yali set up ni wai baba ni are munga babo te baba nyigiriza nga mu bwa wa sechikubo opendi sechikubo opendi abale sechiteso banupu Erebio byegamba ntino abantu lwaki katitogamba banange nabe agudde mwenaremu kubanga basechikubo balese kiteso ikigoba bakomishona ababwe lwaki oyo yeto muita nabe kona kinaguka lwaki oyo yeto muita nabe katumtu ale ntinaba agudde okale kinaguka ekyaba sechikubo omanyi basechikubo bali nabafuga nange kyembangu boza kinaguka kandi abe nalemu bali nabafuga mamuli wa ye eke kiteso bwe kiba ku merit kiguka bwe tuba anti parliament esazeewo okola bintu mu butuufu kijja kuguka mani tubeke biteso na ye olwokuba abe nalemu bali nabafuga kizibu nnyo okubogerera okutuusa ye nga amazokola ki okusalawo na ye era ekyo kye twagamba nga tutudde mu lukiiko olw'omunda mu Nobi Owekitiibwa Kyagulanyi yagamba mwami Mpuuga nti bw'otejje mu kintu kino kijja kufuuka nga buli kaseera kyakukujeeja era n'amugamba nti ffe lwaki ng'ekibiina twagala tukiveemu nti tebajja kujeeja gwe nga muntu bajja kujeeja kibiina kimwalya era singa ekibiina tekyavaayo singa kati olutalo luli kweni yupi n'olwo era ekirowoozo kya mwami Kyagulanyi yali agamba nti mwami Mpuuga akiveemu alangire nti akivuddemu sente za yali atubuli yali atutegezeza nti sente yali tanazijjayo oluvannyuma kyetwazuula nti oba oliawo tekyali kituufu gamba sente zireke n'ekifo kino beera nga kibaddize jangu oconcentratinge ku bukulembeze bwe obw'ekibiina fenna tujja kuyimirira emabega tugambe nti omuntu waffe baali bamuyingiza ekintu ekikyamu naye yakivuddemu akoze kyabuzira tusobole opininga abasajja bali nagamba ekyo kikya wali mu meeting nakkiriza bwe yafuluma mu meeting nasanga abantu ababi ne bamuwa amagezi amabi n'akivaako olidde kati kye baamugamba kituukiridde nti kati yafuuse buli bakimpe nkyekubire buli asituka ku mukola alangira ye buli awaaba awaabira ye mabiriza awaabira ye abeenaale mu kati basitudde bawaabira ye nabbanja ye bamugambako ku mukolo naye alangira ye kwegamba tajja kufuna mirembe atenga no banakibiina namwe museesaamu olidde atenga n'ekibiina kijemedde nzijukira bwetwali mu meeting eyo njukira bwetwali mu meeting eyo yagamba nti ekibiina bye kisazeewo bye ngenda okukola kuba siri munene kusinga kibiina era nkyamusabira addemu addeyo ku position eyo kubanga kaakati neri nabali tebali mu kumusaasira bamufudde wa kuzanyisa eno bakuba neno bakatacha aliko wabwe kati oyembera simu mwandi gambye nebo akube ekibi bana bamugamba nti tandika ekibiina bamulimba eyembera si nungi kutandikira mu political party nungi kutandika ngo waliwo ensonga ngo oliwo n'ensonga z'abantu zoyagala zigwe ne totandika political party olw'obusungu olw'ensonga ezo nti
tebampa kitiibwa kubanga zensonga olize ya gamba temuwa abantu kitiibwa temuti abakungu atenga yo NUP munange eri ku people power fabaji yingira mtu sana twebulirire nti eri service servant leadership nti aba abotwala tebe bachi Mwina wagizi enkola eri ekifule ni UPH enja ulunti ata abawagizi beba kama baba kungu chidem abawagizi concept ya NUP gamba njobera servant leader njono food soldier hainzo kutu alago wa dole mpi echo chibaita people power temuwa bakule mbeze era amawanga nga Amerika agogoli degenu nude abantu beba duse nisina beba chovola beyo lufuka president omuntu nga amera nenvi embere chuki yao chiali asubira sila omukule mbeze kwe bachunya Barack Obama yakadiwa Barack Obama kati ya dabuto ku miaka 5 yakadiwa amera nenvi olaba ne Kenya chituse tendo tunule ku Ruto bwali siwali binebyo kugenda mbukulembeze nogeje olubuto nonyirira akasune kate magana bya wano wafe wa Uganda tosobola kutandika political party kunzikirize egamba ndi eno political party tujitandise olw'okugamba nti abakulembeze bakungu abantu tebajja badda mukumulembe guno mukyasa kine kya 20 mwakisangawo kyali eky'omuntu kyafunye ekitiibwa kyekyo ekyo anti kiri mmengo kati mwetebukizganya na mmengo anti ekyemmengo kyabuzaalirwa naabwa kabaka bwaffe tobyogera nako tobireeta na mbino kyovula basabasajja teyeetaba mu bino byaffe byakunoonya bululu kati obukungu bw'omuntu bukome ku geeti emmengo oba atambula nabo omukungu wa kabaka ajjanga ekitiibwa n'ennyini teyasabasajja kabaka empuruza ya bene tetumubwamu tusobola genda n'ogamba nsaba accountability olidde yes ekyo era bwetutyo bwetukyagala nenkuwulira ng'obikyusa nkukyawa kyovola manzi nz'omu ku bantu abagamba teri kukuba ku katikkiro kalulu Museveni bye yali aleeta kubanga katikkiro bw'atandika okusaba akalulu abagenda kufiibwa obukungu bwe abalonzi batandika omubuuza akana n'akaki n'akataano ekyo Beni Kiwanuka kye yayogera mu myaka gy'enkaaga ne batamutegeera ne kati abantu baamutegeera nti kabaka bamushirudinga ebyobufuzi bino ebyakanaayo kyani ebyawulayawula mu bantu olidde Ssaabasajja asiima naye ffeno bannamboozi nze kati ndi ku mukazi wa myaka 5-4 nina kati abaana bakulu naye mu kibuga bampita namboozi n'akaana nkato namboozi olidde n'atazimbanga ku nju asobola okunvuma olw'obutasiiga yange langi byebyobufuzi ng'abantu be bakuwa akalulu bakama ye reality NUP gyeyagala abantu balabeko ng'abalonzi be bafuga ekintu ekigenda batwalira bbaaaogiteeka mu bantu ate kwe tulaba abantu bajugula ekyovola bakyagulanye yawangula akalulu era abantu webawulira bamutendereza nti weebale kutuzibula maaso abo baali batuula eri nga bakungu kakati naffe tuwulira ku buyinza in fact constitution ya Uganda bw'esoma Museveni atuddeko ntuule power belongs to the people kyemuliko servant leadership nti gwate leader gwoba servant netekitegeeza kunti obola exactly bwembandi muku era kyovola bano omukulembeze waffe agamba abantu emirundi mingi akizeemu ngaawuli angamba nti ne bwoba nga gwo obuyinza bubwo ate tekitegeeza nti onkyunye naye okucunya kwekuluwa kuvuluga abantu nga ba MPs nga babavuluga batya waabaawo omuntu n'avuma abantu n'abalangira n'akola ki ekyo kibi era ffenna tukivumirira nange sikyagala nange emirundi egimu obigumira bugumizi yes naye omanyi
fe abakulembeze tuli so shielded tulina abantu batuwe birungi bingi nti tuteko ku developing age baita hard skin netugumira ngo gambo wako oyo no omira omizi buli ekijja no kireka ne kiita kati chovola ba munsingeze ezili mu democracy owekimemete okubera abantu abasinga ebitibwa n'emirembe be batali mbi obufuzi okay naye abantu we babera mbi obufuzi bafu olaba omusajja Trump mu bugagga bwe bwonna bwalina naye aba America bamuliko bamubuuza akana n'akatano waliwo we twaliyo we naliyo mu ddwaliro Nasa Pelosi bawe ne bagenda bamukuba ekiyaye ne kiyingira ne kikuba bawa Pelosi naye waliwo abantu bayogera ebigambo ba MP abamu bayogera ebigambo ebyokusaagiriranga balinganga abasekerera Pelosi naye nga mu America terina abagamba nti vayo oyo oyo gundi ne Trump yatuuka n'ogamba Nasa Pelosi olina amalibu olina ki olina biki kwegamba sigamba nti birungi naye bibaawo gundi yagamba musango tolina binyigiramu no oyinza okunakuwala naye tolina kitwala wala nnyo nti ekyo kisobola n'okugambisa nti nense komaawo olina kutegeera konsepti y'abantu okubeera n'obuyinza kati abantu bano tulina okubayigiriza nti bannange ne bwe muba obuyinza bwammwe bano ba servant leader naye nabo okusobola okusurvivinga nti obukulembeze busurvivingira kuweebwa kitiibwa okay. Owulidde yes. Weewaawo mwe bakama baabwe naye ate mulina okubalekeramu ekitiibwa babaweereze kakati mu musango gwa Fred gwa Muyanda versus Fred Badda gwali eyo sese waliyo ow'ekitiibwa Muyanda yawawaabira Fred Badda ng'amuwaabira nti bwe baali mu kalulu Badda yagenda ng'agamba nti omusajja oyo omukulu oyo Muyanda tazimbanga na ku nyumba talina maka era n'agamba nti ekyo kyanfiriza akalulu kooti Supreme Court bwe yali esala ensonga eyo yagamba bw'eti nti singa tugaana bannabyabufuzi okwogera ku bannaabwe ebigambo politics ajja kufuuka very boring so kiryoke ne bagamba nti omuntu bw'akwogerako ky'oba obanja naawe kufuna budde bwanukula ne bamugamba nti mwenna mwalina ennaku zezimu mu kalulu ono bwe yali kwogeddeko ebyobulimba nti omusajja omukulu talina nju gwe kyewaalikoze ng'ogenda olaga abantu enjuye ng'onaaswala na nnyo tewaliwo ngeri yonna gy'osobola gamba abantu ojja kutuuka awo kati abantu omanyi omusajja ono Zuckerberg baali bamugamba nti Zuckerberg waleeta emikutu gya social media egiyambye abantu okwogera ku bannaabwe okubatemula okukola kinagamba social media ndabirwamu nabi nedda byalingayo naye lwakuba nti abantu babyogereranga eyo gwe n'otawulira naye ngera babanga ng'oba obayitako bwoti mu motoka tebagamba kiikyo kigenda kikulu kiri nti bannayuganda basaana bamanye nti embeera mwami Museveni gy'ataddewo ya lutalo tubadde twagala nnyo tutambule bulungi twogere eri abantu baffe without instance ekyo kyetusabirira naye akiringa ekiganye mwami Museveni yagenda okusalawo kati bukya bwe tugenda omuvuganya okusalawo gyali kyetuli kulabako kati programu yafulumiya nnaku nyingi kiri eri gyali kati the first day failed out it is si tekiri mu ngalo zaffe kiri gyali okusalawo butya bwe tuba tumuvuganya kati okinagaana kyawo kubanga ko okumuvuganya tulina omuvuganya kati ye yalina okukolaki okusalawo butya bwayagala kibeere nze ndowooza oluvannyuma lw'okulembera eggwanga emyaka 40 yali badde feya nakkiriza Uganda ofuna transition ey'emirembe nga tuli mu ggwanga nga n'owamagye asobola okumenya amateeka g'amagye n'agenda akuba enkuŋŋaana z'ebyobufuzi naye n'ogaana ebibiina by'obufuzi ebiwandiise okukuba enkuŋŋaana era ng'oyagala bannansi baddeyo eka basirike beebake
Ate ye mwe wavera wano. Banange, nupo, mwe damani. Mugenda dimbi yalo. Tugenze mu byalo. Njate katuluwachi mugenze mochi. Mubyalo. Muna amalako. Tusaba mtu egateko. Mwe. Kubanga kino chagwanga lya mwe. Olide. Mwe Museveni wagana opposition okubera wo. Chaba tegeza ntigwe kasabuli. Tolina choice. Mbogenda kubera wo. Nga tolina option. E namba esimu yoyoweri kusimu. Mbera yonayoneri mugwanga. Gwe tocha alina ko. Luda lugama. Ndeka. Hello. Hello sebo. Kale sebo bale kulaba. Santika tumwine na mchitezi. Tumwine osinzi dewa. Chizengi zeno mchitezi. Chitezi ye sebo. Anale kwenda mboza mtumideko. Mwagala nyoba ambiyo mbuku wa waka wa simbo. Ngane esimu. Mbuliru wakuna jakupe lao. Era mbuku wa waka nyo. Okay, we're ready. Hello. Hello. Sebo. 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 Ulonji Sebo, amanya gwene wosinzide. Ze Freddy Kasoma kuva emkono. Ni Sebo Kasoma. Ni ya zizo kulala kumubaka wa Ndambozi. Ni Sebo. Na hii, umami oyu, jatu tuwa nati tulaba. Ani oyu? Mwami Sebo. Kuvata tukiriza kuba kutambula jitulaga kuzivu chi. Okay. Kali. Weba nyewe idela. Hello. Sebo. Kali sewa. Manya kwenye wosinzidi. Manya Moses Mbusia. Moses Mbusia. Sebo. Niyesi nishwe chukiru mchalo ya. Ni sebo. Mchabamu wa mani itali katukua mni mgeza mtuza mkumani. Mgeni mgeni maso mama. Ya sebo. Ito ya nisemisi. Gali sebo. Hello. Hello. Mami sebo. Jawa leko sebo. Gali sebo na ijiwa leko. Wande mesi nyanyo kurao mkazo yo. Aniono na ilasi nzide wagwani. Amukeni nerugawa Joseph kuvira dare mbarara. Yesebo kuvembara. Vanange vanange abantu ngati bamanyi vali yoyo mukazi vanange. Vanange namba ze mtinde ko. Kale munambara we bale kulapa. mazima te bande te anze mbere za yamwe. Yesebo. Na hiyo vambo yu mwaka singa vandu mlese wanewase. Mbarara. Mazima vandu mlese wanewase kubanga nzendaji ratara vandu vayu za kubanga tewa manipa chumurimu. Ok. Ojamu la vanga budu wakuna wano kubaba. Ok, sebo. Kari sebo. Hello. Hello. Wanyi sebo. Hello. Wanyi sebo. Oh, sorry. Hello. Wanyi sebo. Hello. Sebo. Oyogera kone mweza kira mkuvira wane katwe. Ya kira mkuvira katwe, ye sebo. Kati nze, chemba dimbuza mkulu na mboze. Chivina nga enu yu kita sate kaombera kubanga bano ba Abedi Bwanika. Ok. Aja kudamu. Hello? Yes, sebo. Yes, sebo. Uwe wali sebo. Kari sebo. Manja kwa na usini.
kati wewe wale kulaba amanya gwe newo sinzi. Ya sinzi de na wonzi ndi sinzi de na tete. Yesebo. Sekayonde de vitu. Yesebo sekayonde. Ndande de wa kabushi moze sekala. Mm. Ndinya sekayonde mtani wa mpungu za chelenge na wewe ngam. Madamu ngande zo le mwani ni sabira le kulu ngam ya nsonga. Ranzize mo uliza. Mm. Na wewe mo kulaba. Ekizimu chaje. Seka bembe yafuna mbabi hello wacheka stewa mbulonji sebo siwetan nze inginyanuwe kazo yeso nuwa simanye mpereza ya mwe webale sebo mewaza nyo madamu teacher nziye msaba ayongele okusamu kukumani eno programu eriwo yoku java mpuga kwa wakomishona ayambayo ayongele uchisamu amani Siwa muna ye. Kale. Hello. Hello. Mwa. Sebo. Siwa. Mulonji sebo sibeta no amanya ngone wo sinzide. Amanya wa mtalu chamuzi vote for instance de chengira. Yeru chamuzi. Iba woku police chengira. Ye sebo. Manya baganda bayina olugero olugamba. Mhm. Tewe bango tamu wa mkira. Tewe baka. Bwani kabata amu wa mkiri. Mm. Aja kubanga mzei mavike. Boba fune jeba teke ulusoguru wawe. Bajiba tawanye vivi. Na mwevali. Mwezo tunuri ya bwani kaneta liyeka. Aline mukabu. Aline mavike. Mwevali ya baba. Nabi afuze mwevali mseve ni jebo boba afude. Akologui. Bakozesa obukozesa nga bawa ebisubi mwe munayikwa ne mudda ne mukulaba abone mambo bateekako bannamawulira kamera naye nga ensinga iyo bagionona abantu ba lubatu ngera bali mu buyinza bali akakundi ok mwe bali nyo mwe bali etala bannaye mukiriza tukomawo njagala mu hono ebo abanukule mamiru chamu nange kanywe ku lwendo lwa amazi nga hono ebo abanukula esinyo wa kupe bimu mbadde sifunye bulungi oja summarizing mukulu luchamuzi nange chenzi kiriziganya na yenti nno bano kubanga tebereza ntambudde kiro kino naye obudde tubumalide ku mwami bwanika dai ino tu amaso tugaze ku muntu omu songe kizibu chaffe fenda bana Uganda tukimanyi so Erando zafanana nuli ya gamba luwachi temu mungoba na yu manye ranga chengambi enti mu people power mu NUP obuyinza bwaba na chibina bana abantu te twagala nyo but training nge chibina processes za chibina zijja kubawo na ye waliwe bikulu nyo ngabo manye mu NUP want to major on majors and minor on minors kati tuline bintu ebikulu ennyo tukyali mu process ya kwongera kutereza constitution y'ekibiina nabo bakimanyi olidde nti no waliwo mwami Kibalama constitution gye yalina yali ya kibiina era ekyali tekikola kati olwokuba ekibiina kikola waliwo ebintu bingi nnyo betwetaagwa okutereza ne gavumenti etudde ku constitution yaffe bagiganye bukyanga tugiwaayo bagana okutekinga process ejiteka mu nkola nga bekwasa nti waliwo emisango ejja tuwawabirwa n'olwekyo tubadde twagala tugende ku bintu ebisinga obunene ekirala n'okuba wanabo obudde tetwagala batutwalemu kukemebwa nti fe olutugambako ng'enkya bakugoba mu kibiina twagala ensi ebalabe ate era tukkiriza nti abasazi b'omusango abasinga obulungi si naye fene Kampala Nebe bannakibiina eyo abalonzi yesebo so bano si be basoose waliwo bano bakagabo
waliwo Jimmy Rwanga mumanyi bye bakola naye era nkola y'omukulembeze wafa agamba abantu basaana baweebwe time nange Namboze nkya bwe nesanga mu buzibu nange nalisiimye okumpa obudde so how they will use time when baweereddwa ekyo kibeere kyabwe naye sigamba nti no kwekusobya time frame weri nti kugobwa we are taking our time tutekinz obudde bwaffe kyovolaba president vice president mukulu mpuuga akyaliko ali just ku suspension niye akyali buki vice president w'ekibiina era kyovolaba tewaliwo mulala mu Buganda so programu y'ekibiina by this time twagala electoral commission etereze constitution yaffe at the moment ye priority kutereza constitution tuli ku recruitment yaba members tugenda kulonda party structures ye process tuli ku national tour tetujja kuva kwekyo ate tudde ku bilala electoral commission twagala mukole obuvunaanyizibwa bwammwe tukoye okulaba ebitongole bya government jo walabye Human Rights Commission nga chairperson wa Human Rights Commission taina wadde n'obudde obw'ekitiibwa amuyita nyabo chairperson nenga fa wano baleta amagye bakwate kakati ne electoral commission nayo byerimu ebyo so tuli ku national tour tuli ku registration y'aba members tugenda kulonda kati osanga mu kulonda eyo gye tujja okuva structures zigwe n'ebirala bijja kuba nga tu constituting ze disciplinary committees nachi so kiri bachetagisiza okumaliza tunye dakika biri naye bubaka kibonzo okulekera ab'ebyokwerinda nga muli mu national tours za mwezino ab'ebyokwerinda njagala mbagambe nti tebalinda kuwamba gavumenti nga techa nga gwanga limaze kusasika kulaba Gaddafi we yali ayonona Libya abasirikale baberanga kusaidiye ne bachunya opposition ne bagisanyawo ne watu ukekisera nga tebakyalina ng'eggwanga lyonna tokyalinawo okwatagamba nti nno ozikirize so tumanyi nti nno ebinyiga bannayuganda byebinyiga n'abapoliisi n'abaamagye n'abaki si kirungi kuleka ggwanga lyaffe lyonooneke ku lw'omuntu omu nolwekyo tusaba abasirikale nabo okumanya nti nabo bannayuganda era balina obuvunaanyizibwa eri eggwanga nga omuntu omulala yenna bwabulina era bba bagamba bakuma abantu nabyabwe tusaba banywerere ku birayiro byabwe bye bakuba mu ssemateeka abasitudenti bitambudde bulungi oluwagamidde byomera kwekwasa mukama katonda kasita obulamu bubeera nga bukyaliwo tumanya katambukajja kucyuka nze simeoweni kaswabuli kiza tutambulemu fenna okuva kati paka tunakoma kusaawa mukaaga batutunulira uganda yaffe nga bwetambula kikira nti ate nawe maaso eyo tukuwa omwagaanya ku namba yesimu gye batukuwadde kuleka nti ate nga twotesa naffe ku biba byogeddwa wana mu studios uganda nakutegeeza nti yo ebibeeramu byolukya bibeerawo byolukya bingi byogerwa so abatujaano nkoba mu platform tematema ne bannaffe ab'enjawulo tujja kutunulira olunaku no olwakuna tubeerawo nebobeti Namboze mwani mu studios era awo tuli kulozalooza njamu omwagaa ntandikirawo n'ensonga okuba twakuba wali ku lwokuna ebiki ebizze ebipya nga abirabikira mu bona yattu eyauganda funa betukwaniza okubaali mukono munisipalite buza ku bannayuganda basibo ne banyabo abatulaba mwebala emirimu mama mwekaze mwekaza mwebala emirimu nebaza Katonda okuva etwawuliziganya wetwali wano ku lwokuna oluwedde ate paka wano olwaleero ye wiiki eyaffe ku platform wano mwebale gye mukola mwebale n'akaseera kano okukatuwa era tukasaba mukatwongere omanyi ekineerekesa neneesubya otulo nenteekamu okunyiikira okw'enjawulo nti kikulu nnyonyonyonyo abantu okuwuliriza abakulembeze baabwe ne bw'oba togenda kukkiriziganya nange
bwenjo gera joli nawe chikuyamba kusitule ndowoze iyo ndobubanga gwe byendowoza gwe sibyolowoza nze bwenteka uchi nechange chikuyamba nawe kusitule chicho nawe no nogera granya nechange so mwebale nyo mwebale dala nange mbeba za baba TV omukisa guno gwe mwango no modeko mugumpa tibulirwa kuna sawa nya tuberenga wano namwe tusaba Katonda tuwe obulamu n'ekiseera ekirungi namwe abawe obugumu mugumire ebigambo bya Nambooze. So mu wiki yaffe bwe twakoma ku luli kusonga ya kubala bana Uganda yes era bwe mwali wano mwasa abantu twesoka yes yes nakuzayo ngedwa paka kusande ate no basoka gamba tetujja zongezayo obaka budget nanga bano tichetanisa mu budget akaunga sikalero mfunye simu zuwezi olwalero ndowooza lwonna mbadde ndi masimu nga mpuliziganya n'aba U-Boss particularly ku kitundu ekyange ekya Mukono but in general nga mbadde nga ndi mu kukumakuma ababaka abava mu kitundu kino okulaba nga tuteekawo protest okusooka noti ekiwandiiko ekyokwemulugunya mu butongole olw'okuba nti wadde okubala abantu kwaliwo mu Uganda yonna ne kubaamu okusomooza naye tulowooza nti mu kitundu kino ekya Greater Kampala Metropolitan Area abantu tebaabalwa ekirungi n'aba U-Boss nabo bakkiriza nti wano waliwo nnyo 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 obuzibu bwe tukubaakubaamu nti ne mu kulonda era okwawano kwagootaanobululu bwatuka saawa za misana yes n'ebintu bingi nnyo ebizenga bibeerawo kakyagala kiringa ekigamba nti kyagala tufuukira omuganda akiyita kigombo ngaekigendeere omuze ogutakoma kubanga omulundi ogusooka ebeera coincidence you can say maybe it was a coincidence ogwokubiri maybe it was an accident bekiyitirira ogwokusatu maybe it was a mistake but when it becomes the fourth time then it's an habit mu luganda tukiyita kigombo muze era kiba tekikyasonyiyikika nti eno tekyali coincidence nanti bawuliriza waliwo enkola eŋŋenderere ey'okufa eby'ekitundu kino bongezaayo ate ekimu ku bitufa ebisa ndowooza engeri gye tuyimiridde muki mu kuwagira regime tutadde mu byabufuzi bya anti era nange nze ndi wano programu eno njijanga munabyabufuzi era wayise musawo muganda munadiini mbuulira enjiri munabyabufuzi alete bwino ku nze mpa political perspective ku buli kintu nti abakulembeze bangi batera nnyo okuwalanya abantu b'omu bibuga abakulembeze bangi bwe bafuuka bannakyemalira obanga eggwanga tebalifuga bulungi batera nnyo okuwalanya abantu b'omu bibuga lwaki abantu b'omu bibuga babeera balabufuko sigambye nti ab'omukyalo si balabufu naye babeera exposed omanyi obulabufu ne exposure byanjawulo olw'okuba nti ebintu bingi baba babiraba bibatuukirako basobola bulungi nnyo okugamba nti nedda wano tetuli bulungi kakati ekirala abantu b'omu bibuga emisolo bagiraba butereevu obulungi oba obubi bwa gavumenti mu kibuga obulaba butereevu kubanga kyo mukyalo okera ku makya n'okima amazzi ku luzi n'ogenda mu kibira n'otyaba enku n'olima emmere awo mpola kati ogenda otegera obuzibu bwa gavumenti osobola obutegeera ng'amafuta ag'omutaala ebi omunnyo ne sukaali naye wano mu kibuga buli kantu konna konna okuva woosula oba luki oba ki byonna engeri gye bibeera bya mu nsawo kakati njagala ngambe nti mu kibuga gavumenti bw'efuuka embi etera nnyo okuwalanya abantu b'omu kibuga ezimbabwe Robert Mugabe yatuuka n'ekiseera n'akola gye bayita operation Mulamba Stavina bwe batyo bwe bagiyita n'asala amagezi to disperse the urban poor nga yekwasa obusongasonga yasooka kujjawo kulonda mu kibuga alale n'akyusa ekibuga n'akikwasa executive director abakeesa ekibuga
na jawo kulonda mchibuga alale na chukwa executive director nipata ndiko senda ebifo bibaite ebyo bivulo ba ghetto abavu je basula okutuka United Nations we yapa ne gama ndi a ekiri e Harare ku Zimbabwe kati kutyobola dembe lya buntu so nechituka ne kuleveyo kati boda wano ndo zero labo kulembeze mchibuga chebabukola Kampala ne Miriranu kubanga abantu mu bibugano tebatera kulonda government ekirala government ebe yagala yegobekabo abana kuba omukibuga kubanga baba kumpi ne state house baba kumpi ne radio nechi changu nyo kuwamba chi katika na kaombe zibanda kana akavarinya nikiriza maleyo nti changu nyo kwegugunga ne bajja kochi government kati government etera nyo batajetinga okubali azamanya one mukalulu ne babuleta leti mukubala ne batababala dera 4 bwana tu kugabana kechi yebwanga tebajja bawa chenkana muwendo gwamwe uwe kibuga bakibakesa so twagala abayubos bakole na amani balime kutulowozesa nti ne kati kifuse kagenderere nga nayo gokubiza bana Uganda kwa redo nti government yagala tukesa chichi kibuga era walero ku mikutu ja fejo neje mukono ntaddeyo obubaka nga ngama nti aba ubose engeri gye bekubye mu kifuba ne bagamba mukono municipality okutandika nonna kulwenja bagenda gisindikira ababala abantu abenkizo nti nsaba buli muntu ate abaliddwa abalibwe yeteketeko mubala n'amasimu tugawaddeyo ekyokubiri kyenjagaliza mukono kyenjagaliza wakiso mpigi ne Kampala mu kitundu kino kye tuyita Greater Kampala Metropolitan wabali nyo kubaitara huna yabu beti namboze week still wakufo wakufo week still mchitumbe la chechimu obutemu obutemu weyongede obutambi bufuruma buli orucha obutemu obutali obuli ntani so kulowoza nti obatu nina silent genocide ekita bantu na inga chikuwekedwa na chitani kide kuomu ati babanga abatomu lumwe mukono na kwate kalamu ngenta ndiko kuandika buli wa boda boda gwe bakuba katayimbwa ye kigenderwa kugamanga ngandaba okuta abantu na katayimbwa kiyitiridde ate solution tewali nengenda ngampandika bwenatuka kuwe 12 entengereze nezinkwata ne 12 yes wagenda ku polisi no no kwa misango jona jona jawa bwanga kati olwayitamu natandika okubeera MP mu 2010 nentandika okuwandiika buli gwe battanga muwandiika buli gwe battanga muwandiika tugenda otuuka mu 2013 ng'abantu 12 mbawandiise nentya kakati ekyo kiba kifuuse kitta abantu naye nga kigenda ate weewuunye tewaliwo omuntu ali awo gwe bakwata ne bagamba nti ono ddala yakuba akatayimba bakyanoonyereza waliwo ekiseera we battanga abantu abakyala abakeera mu butale nga babatuga n'abaana abawala abakeera ku masomero ekyo ekiseera nakyo kyabaawo ne wabaawo ekiseera we baatuga abakyala eno entebe nga babaleka babavudde nokubafumita ebiti mu bitundu ebyekyama biki nga mirambo baleka bagivudde waliwo ekiseera we battira abaana abato mu kiseera ekyo we baabulizaawo akaana akali famous ke bayita kakakama ke babba ebugoloobi olidde ng'abantu babba abaana ne bagamba n'ogamba mutuwe sente weziti tubakomyewo ekyewuunyisa mu biseera bye bimu awo gavumenti we yaleetera etteeka bannange nno ndooza mulaba obutemu nga we buyitiridde ku baana ng'ate ababatta bakuba n'amasimu kati mutukkirize buli muntu tuwandiika essimu ye ekyokubiri ne kamera zeyongere mutuwe mutuwe n'olukusa okuwuliriza amasimu g'abantu eryo etteeka ne liyitiraawo ne wajjawo ekiseera eky'okutemula abasiraamu bamasheeki obajjukira buli musiraamu misana tuu kawungeezi ne babatemula nnyonyonyo onzabusitonizibuno ne wajjawo ekiseera eky'okutemula abakungu kati ate awo ne bagamba nti bannange mumanyi tugule kamera nezijja nulidde kakati ne wabaawo ekiseera eky'okwokya amasomero n'obutale amasomero obutale kakati tufunyeyo kino ekintu
ekyo akasera karakaze ekyo gamba nti wali wabatemulira mu taxi ku boda boda ngabasa ngabata abasabaze oba abasajja abalina ekyoyoyo nti omusajja nagenda ngaakuwa n'abawala nga bwabatuga wali wamulabye nti yakatabana yaseba taano mu nnaku 69 gy'emyezi ebiri ne wiiki ng'emu natta abawala bataano ng'abatta abateeka mu motoka n'abeerako nabo ennaku n'abatemula n'asuula emirambo mu kitundu kyekimu ekyekajjansi nine kitwala ebbanga poliisi okulaba nti buno obutemu bufaanagana because obutemu bwe bufaanagana criminology batusomesa nti nosanga mada bbiri nga zonna ziri mu circumstance yemu area yemu kikuleetera muli ogamba nti what is this olidde so kakati bino mbyogera ate erudda nze shadow minister wa internal affairs ensonga z'omunda mugwa kati walabye akatambya kala ku bench Wanuka Street omusajja ne bamukubawo ne bamubako 245 waliwo kati eryokuba ettaffaali kati si katayimbwa wabule ettaffaali n'ejjinja lya minzaani olidde yo baani amanya nti nno liba jjinja lya minzaani kubanga n'ababikuba bangi tetunnabalaba ate abamu be bakuba abawona baba tebaddamu abasinga kwogera poliisi etetugamba nti tukyanoonyereza olina owali omatiza kakati omuntu yali badde abuuza nti kamera zituyambye zitya kuba kamera ezo zajja kuyamba wanu okuditekitinga gamba abantu abo abatambula abo entambula yaabwe teyeesigika tukagoberere oba at least obutemu bwe bubaawo kamera etuyamba n'okutracinga mangu omuntu jjukira tugambibwa nti buli munnayuganda bamukubadde ekifaananyi gyekiri mu data baatugamba muleete ebinkumu muleete feesi muleete amannya fe olukuba kamera sekirite kamera olukuba ekifaananyi byappa nga tukirwaninga mu nnira nga nnira ekisookamu ngegamba yono yono gundi gwe mwawandiikako owaaki owegindi nga tetunnalaba sisitimu eyo gye tutaddemu sente empitirivu bwetandika kukwata bamenyi b'amateeka one kituufu nti sisitimu twagula kikwangala oba kino mwami museveni kyeyayogera kituufu nti waliwo kawukumi mu poliisi nti nabino babimanya nino babisirikira bigenda okujja nga tufunye IGP omupya era paalamenti yamukakasizza wiiki eno tufunye inspector general of police omulala ekisinga okunsanyusa era jidde mukaseera kwogerako kisinza okunsanyusa nze nga shadow internal affairs minister nti mwami Museveni yakutte poliisi n'agiddiza abantu baayo poliisi yakutte poliisi n'agiddiza poliisi mabegeyo mwayogeranga nti poliisi ejjuddemu bannamagye ekyo kibadde kintu kibi nnyo kubanga amagye by training and orientation gakola ku enemy omulabe weggwanga era go gakubakutta kusaanyaawo era ogamba owamagye nti muwakaze house omwo mulimu aduuyi n'agikuba bomu nga tabuuzizza nti yazimbwa sente mmeka yataasaggwanga naye ye akuba n'aduuyi poliisi ediringa ne munnansi ateeberezebwa okuba nti azizza omusango oba ali kumpi kuzza omusango n'amukuuma n'ebintu infact era poliisi evunaanyizibwa okuuma bannansi n'ebyabwe kati gana amagye zino forces bbiri za njawulo kati bw'oddira amagye ne gabeera nga ge gavunaanyizibwa ku kukwasa amateeka n'ebiragiro munnansi afuuka enemy owa institution kwegamba amagye go bagatendeka kulwanyisa aduuyi kati bw'ogagamba nti mugende mukole emirimu gya poliisi munnansi yafuuka aduuyi kakati amagye poliisi kyetuva twagala okweyozaayoza nti mwami Museveni yekubye mu mutima n'alikwata poliisi
najiza mikono jaba polisi chuchina chusa mungu kwa tayye misango katika chuchu wabala wabade mpandise echuandiko chiramba chenja kato saba polisi parliament nzikirize nchisome kuruwa government yafe ekulemberwa leader of opposition mkulu senyonyi nga njagala nebu ino nga mole santi mga matuagala wino programu nti wabadewo nobujuri zobulaga nti ne polisi ya Uganda katiba jitendeka munkola ya chijasi chigende rachi nti polisi ya nyini yali militarized ngojeko aba kulembera katibe bachusiza twagala baddeyo nebisomesebwa aba polisi nabyo biddemu biberenga na era olusi bazanjawulo aha twagala polisi eddeye fuke polisi mu bino wanu mu bukulembeze ekyo kyawedde tu muntendeka munyambala neisa munyambala inawa kabuza edda ngomuntu nemubikozesebwa edda butambibubu omukubu ekifana nicho wa police omwana yasoma mujenkaga mujensanfu mujechinana chamanyi chabanga mustadikale wa traffic era nga kibera kifana cha omusirikale asazisa omwana ekubo yes olwalero ekifana omwana bwomugamba nti kuba ekifana nicho mpolisi ajamu kuba ne mundu AK-47 wa police emundu AK-47 mundu ya lutalo owa polisi abera mabatuni na pistol ana ajja kugamba nti sinzira ku bantu betuli kukoleramu nti nabo bonaleta batuni tojja baso golowoza nti nabamenyi bamateeka abawano bamanyi nnyo okusinga abamenyi bamateeka mu nsinga mu America ezo ensi zirina abamenyi bamateeka n'abantu abaziwalana ne tosobola genda ku airport oba New York oba Washington oba wano osangawo wadde omuntu akutte mundu era buli woli genda ku airport nosanga akutte mundu AK-47 omanyi oli mu Africa n'ezo ensi zirika abaziwalana abatujju baani baani okay. n'abantu babulidde balina emundu ne tosobola kusanga musirikale ng'akutte AK-47 mundu ya lutalo so kati bana abapolisi osuubira nti bajja kubeerawo enkyukakyuka z'amaanyi kubanga abakulembeze baabwe n'abapolisi kati polisi yalingamu ebitongole bisatu weewaawo bina ekisooka waliwo polisi eno gye tuyita central police wabeerangawo ne gye bayita local administration police eyabamusirike yes. ekigambo musirike kubanga exactly ekyo kye baakolanga crowd control ku mikolo musirike omukulu akoze eki abantu kwe kugituuma ki musirike saagala opapa njagala ekintu kino tukyongeremu katono mpaya akaseera kati abasirikale abo abo abamusirike nga babeera ku magombolola be bakwata abatalina butandaalo abatasimye toyi abayiye amazzi mu luguudo abatalima waka abatalabirira nyumba abatatutte baana mu ssomero kyagulanyi agenda e Kamuli beba abavunaanyizibwa emikolo abantu muyite wano mukole wati local administration ki police ekitongole ekirala babanga bakiyita Securico Uganda Securico Company kino nga kyekyabagagga nina banka okugikuuma nina maka gange njagala mukuumi kakati gavumenti ya Mwami Museveni bwe yajja Securico neji privatizing negenda mikono gy'abantu ne batandika okukola makampuni nijjayo local administration police nejizigatta mu central police kakati emirimu gino gyonna egyali gikolebwa local administration police kumpi gyasigalira awo anti yajja tunulira mu ratio agambe nti omusirikale wa polisi abeera ku bannayuganda bameka mu mateeka ate ng'obwetaavu bwagyo bwaliyo gavumenti mangu awo nnyo neereetawo kye bayita LDU LDU gaalinga kumpi magye naye ng'ate abamagye abo bakyalo nga ku kyalo wali be babafuga era ng'atambula ne secretary for defense nabalawuna nimukwata ne mumuwayo nga ne sente tuzeesoloozaamu ezimusasula ezimugulira amanda buli famire siringi 10 omwezi bwe twakolanga kakati yo gavumenti kyeyakola netandika okugenda ng'ezimba UPDF kakati ennaku zino waliwo ebitongole by'amagye amagye ge gali ku nyanja
amajege gali kubibira kongeza kugumiza bya kwerinda kakati nga batandise okubera wo bubibwe mwanyi oja kutulira nga mwami Museveni ateddewe kitongole kya maji ekikume mwanyi ejo gali kati ngo kukume mwanyi nti ababibe mwanyi local administration police ebi yali kwa police yobutonde nolide kati police police lerono ejibaita environmental police omulimu gwayo kati yafuse police yaba extortion cheki omuntu okukwata munsawo okukusika muchayagala kugamba nakwata butelevu munsawo mungere yekifere eyetibi kubaka tibo basangana abantu abasenda webagendo zimbe nyumba namnganda andi fire abe environmental police tutusi ani yakwado lukso okusenda wano bali yewe bafuse kizibu. Okay. Omanyi nti ne environmental police najuulire Kampala wano ogumu ku mirimu gyekola bwoba oli mugagga n'olalira mu traffic jam osobola obaita n'obawa emitwalo 15 ne bakuba obugombe ne bakuyisa abobutonde bwensi iye ate balina kye bakola kakati twagala nze ndowooza nti obumenyi bw'amateeka yes. One, mix up wene yajjawo mu police ne increase the lolo ya maji n'ekyokubiri central police kati yafuse kitongole kye NRM eri mu kuyiganya na kuyombagana na bannabyabufuzi ekifo kyaketta abaddi eketaffe awo tulandira ku nsonga yonaku olwaleeroakukuulireyo kino kuba tugenda tutuukawaawo era eno abantu batugabaana b'abantu mu Kampala kino ekintu kikulu nnyo eno abantu batta abantu eno obubbi bweyongedde naye poliisi gye nalabye ekamuli obungi bw'abasirikale nga bali ku Kyagulanyi amaanyi ge bamala nga batutambulirako ffe buli wosimbula waka nga waliwo owa booda akugoberera na buli omu kufa alina siteegi ya booda gye baateeka kukuba erikyama ewuwe naye abo aba booda booda abo tebabeera ba booda babeera basirikale bambega wano wetutandikira okutunulira ebyobufuzi mu ggwanga lyatu Uganda ne honorable Betty Nambooze wetwetolodde wiiki katugende kati wenyini w'oli ebyobufuzi wiiki eno ekibiina kye ekya NUP mubadde mawulire still of course omukulembeze wamwe yabadde wakubeera mu bitundu eby'e Kamuli nabaddeyo teyaggusiza nsonga mubyobufuzi still watudde eri ye mukulu besi gye yabadde Masaka olunaku olwenkya leero president omukulembeze wamwe alangiridde palisa n'ebitundu bya Bukedi mukulu besi gye yayolekera Busia polisi yavaayo netegeeza nti mukulu besi gye yakkirizibwa kubanga yakkirizibwa naye era babadde bamunyoolanyoola gyagenda baleme kulimbangaatuuka baleme kulimba bamunyoolanyoola era naye bw'anaatandika abannayuganda okumwaniriza mu bungi kubanga besi gye enjawulo abadde kati akyasisinkana ba FDC besikale bokka ba membership kubanga ali ku consultations ne bwe banaamala ekyo.